Peter Mayiga. Ogambye bavubuka. Tokyalina kigambo kisobola kukuvaamu. Kino tekisobola kusaanyawo eggwanga. Tukitwala. Okusinziira ku ebyo Kabaka twalabako, bayidde yagamba. ebizimbe, palamenti bagirumbye. Tonnayogerako na Ssaabasajja. Twongera okukubiriza abavubuka b'e Uganda Ambasada w'e Namibia mu Germany okukopa kyebalaba yavaayo abavubuka n'atugamba b'e Kenya nti kyebakola, Kabaka waffe okwekalakaasa ali mu mu ddembe, butabika w'e Namibia okugaana amateeka agabanyigiriza mu ddwaliro n'okusindikiriza ly'abakazi. abakulembeze baabwe okukola okusalawo okuyamba ensi. Saawa zino Era otugamba nti wakubidde Kabaka tuyozayoza abavubuka b'e Kenya, essimu. abavubuka b'e Uganda balina okukola Mayiga, nti abavubuka b'e Kenya olimba. balemeddeko pulezidenti w'e Kenya Gwe Mayiga yakoze tokyavaako enkyukakyuka adi. ez'omuggundu, omusolo gwe baali Omuntu babateekako atayimirira ku bagugaanye era ne sitatimenti ye, pulezidenti waabwe n'agugoba. oyo tuba Ekyokubiri, tetukyamuwuliriza. pulezidenti waabwe yagobye kabineti yonna. Omuntu Ago maanyi g'abantu. atalabira, Yeyo nga enkyukakyuka tosobola kuyimirira esobola ku okubeerawo sitatimenti yo nga nga tewali tukiraba. kuyiwa musaayi, wabula abantu Olunaku nga lwaleero najja bataddewo n'otugamba nti oba batubba baleke amaanyi batubbe. nga beekalakasiza mu Tujja ddembe. kweddiza Era twongera ebyaffe okuba kuba abavubuka nange. b'e Uganda Ate gyezino ensonga oluddako temuzirekera n'ogamba abakulembeze fe, abakulembeze ate mwe be babba tusobola emyaka okukolako paati 40 yaffe. muba mukyabanja Tulabise biki obukozi kati? Obanga atugamba obukozi nti ne bw'ebikolobero Buganda n'obumenyi ebanja bw'amateeka ebyayo, obuliwo. Mayiro Tugenda agenda n'ebweru n'ebyapa w'eggwanga, bya Buganda. netumakinga sure tooki z'ensi Ah, yonna zitunudde kati mu tetulina ggwanga. kubiba. Naye mwe abavubuka Kubanga emyaka b'eggwanga, giyize mwe abavubuka emyaka b'e Uganda, 40, tukole mwe mulina ebirala. okukimaliriza, kubanga Kitegeeza kino gwe tekirina kubeera ku Ssenyonyi oba okwatagana Kyagulanyi n'omubbi. oba Muwada Nti omubbi oba omuntu bw'ajja yenna yenna. n'atu No, kyammwe, eno ensi ng'otugamba yammwe, era mulina atuleka.